Ekisibo kitambudde bulungi kimanyi Allah ajja twanukula esaala ze tumusabye kubanga tubadde hambo bulungi so ekisibo kibadde kirungi ogambye ekisibo kiweddeko kati esaawa guddemu guseke bubi nnyo esaawa tubaluke kati anti mu kisibo tuba hambo eri Allah wekiggwa buli muntu addayo ku mirimu gye
kati fe kumirimu jafe yewa yabatutawanya omusajja yagamye nti yakola PCM ya singa abakola MDD abaye muyimirire bulungi mabegero tugaziwe bulungi kasa tuli kwafi tuvimbe fiti tuvimbe fiti Yaman, they don't never get Yvanja Banchari, then in Amusisi Breaker Breaker, in Angego. I want to see Yaman in a coach Kawaka in Angego. Amusisi Breaker Breaker. Gamba, you will never Nabiton in Wana. It's very long as we bonga come styles of it. I want to number in a okay. Ogami and Tino Kati educate to send him civil hooker, Ulta local demoluqua jay. Try to manual Wagwa. Gwe kyolina okumanya ngaawula batebalwanira muzikiti tebayombera mu kyaki tebakaanira mu kisiibo naye ekisibo ekiggwa tuddamu bakasitoma baffe kindi zaakayo osooka omubuli obubaka obusembayo yeekabireko namugamba dda akimanyi nagamba keizi oyo ebigambo bingi nnyo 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 namugamba bagakula zikulabe naye nga tubanga twali tukula kulaba abo abo tujja kufa nabo Yagamba ya yabonabona nyo street ze Nairobi. Nao mugami unao. Nje sinze na mtu mayo. Okitegera. Go gama ntu wabonabonera e Nairobi nange nabonabonera chigungu. Okitegera. Fena tu wabonabona. Okitegera. Suteri kubonabona kuzitoa kusinga kubonabona kulala. Teri kufa kuzitoa kusinga kufa kulala. Eh. Nga ye wanyisa nyo luzungu agamwe bamute manyi na luzungu yaba singo luzungu. Kali. Nayi sawa ya rweja. Sawa ya luzungu. Simanyi. Wenga gwatunulira ebintu yagamye nti omuntu yakola PCM wadde teyajimala ako asinge yakola diploma mu MDD. Mukwano gwo bodwa ni wagamu. Kuba yagabodwa ni diploma je yakola ye PCM ye wadde teyamala ako ya amanyo kusinga diploma. Amanya gabiri tegachenkana wadde no kwelirana. Sija gogera ko ngageriranye. Tugawule. Stodod. Pagaye wajja gogera. Saha. Oina nyimbi enyimba nyingi nyo zokubye mu freestyle awo. Zi recorded over two. Mpulide mu. Mubade mu recordinga. Of course, petuli mu freestyle session. Mzembera bwe nti obulamu bwange bonna baninanye bakimanyi. Neyimbiramu. Oluusi bye mbasagala bayimbiramu kubanga abantu oluusi waba utayimu wabanga baganya okulaba. Omusajja oli najja n'akulumbaga nange enseeraba ne babanga abatagala gumusalira paka w'ogumusalira gwe kennyini kingi akayimba ka dadio katati kamuteera dadi ninaluba mu namba agume osaliddeko wa leero leero sisadde kijja kulimba obudde bukyankalanyiza naye famire yange yonna esadde so ndi happy Baseka bange bonna abatira okunsazisa bali mekkaso mbalinze kujja tukole dduwa lumu. Leero ogenda yimbira wa mu bifo ebyenjawulira. Ndi wa papa ndi ku papazi ndi ku ekitu o tugenda gusomera tugenda kuziyimba zonna ez'omukwano. Ogenda tambuza njiri ki ngo wava mu kisiibo. Abantu gena bayigiriza okwagalana era abantu kyengendo bakuutira nti yagala munno tochankalanya muno nti njamu wetu ndera omukwano guweke gusigalenga mukwano totunda muno tigo ina byononya okwatesa ho mutunde yo twagala ne byalali tuve mbi empalana ne byo koyogere tuve mu ebyo story ate oli wakulumba mwengange era mbabulira baboyi banga bali eyo oli wakulumba mwengange Mkwano kwa kucharideko, kwa iswa. Nye, mfumila wali wano, tukenda kwechanga. Msajja wange. Nye mikwano minja, bantu nabacha jaraga pimpi wali, bayano wali. Bachari wange banji wali. Ozo gabula abantu muna kwezenja ulo. Luwachi bwoti wokola. Nga guo mtu. Kwa nange, ala bampa deo kutu inzo gabana.
So mpita bachari bange kunaku ngalu no. Yetuka lya fenna. Emere yomute woma. Una kuraidi mtegeza cheri gwe manisuru. Waiswa eh? Ngagwe manisuru. Una kuraidi mtegeza chi ngagwe. Una kuraidi kati kitwale enti. Bina betu tusaba mu kisibo. Kati tubi handing over Allah tulinde okutwanuka. So nzo una kuraidi ndo twala anti tunakulwa kwetu wazeri Allah. Lo mukungana abanje kusisengana ku bannamwe abawadde olusi basalire yebbali ne bajja ne musala ko nabulumu. Una kuraidi kitibo lwa idi. Oina kyo lugamba yo? Ala chicho singo musaba. Chicho sinzo musaba. Obo musibira. Ala musaba buwangazi. Ala musaba buwangazi. Tusobolo kaka saba labi bafu. Nyo ina hapa labi kimisa. Hii ni nayo mu. Nayo mu. Yano gula bandimu kwa nungu waba ntubo nana. Hii ni nayo mu. Atanjagara nange simu agara. Waito msonyi wa kuntobo yomu tima bingi ya jiova mkisiri. Ta. Isija kusonyi wa sonyi wa fana hawe. Uwa echiche msingo kwa gala King Saha kuwanga mutuze wako mhira. Kingi mwa tumati ya nyolo asonga. Kingi tumati ya nyolo asonga mbela zari ize. Takuwa mtu na umuchari da. Osomu wa muchari njiti kingi soko mpe muka imba kanenu. Na kuwa muka pela soko vila o. Na gamba unako nubeluti temunde kere da mbuje msaliku. Ya fenga abamu sisi breaker breaker. Omusajja tukowedde kuveri nobody say asembeza abantu kati tuli wano tuli banji tuli banja ulonda bawa abebyobufuzi bannamawulire kati nga fe team breaker breaker omusajja atukubirize okubeera awamu ate n'emiramwa ne tubeera kujejemu breaker breaker seka tubuye ko King Saha nga ye mansuru akiche mumagala ko kunda kuwenja omusajja oyo anze sijja kwogera nnyo bingi kubanze gwe mulundi gwange ogusoso mulaba nayandaze omutima omulungi nze kuba nvudde kawempe yampise eggulo n'angamba jangu tukwasaganye ffenna olwaleero nedda ssebo ye ng'omuntu yampise nga nze zijje mukyalireko ssebo yamaani olunaku lwaleero okusingira ddala nze nze kulya kapira okwo omusajja ngambe bakafumbye kanji. Shegedde. Kapira okakasinzo kule. Ne timu yange emujira bakekasinzo okundeta n'omubongako aye katimboki. Nenda kugamba nzize mukwanjula nze kulya kacere na kumubera mu kibanda se kiwite berenge eri solid. Yaman. Aye kasta breaker breaker aberako tewaba agamba yo. Yaman. Uzu billahi mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomiwe kitabo era omusomiwe dua. Nkosa choto chino. Choto chino kiba kita gombolola. Lwaliro ku choto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenali n'ekizibu kye ojja ku choto kino n'osula akabani. Naye nkusabira. Buli ayina ekizibu naddala mu abali e Bulaya n'ompereza amannya. Naye nga sula mu choto kino. Naye nkusembere dua. Naye nkujjako ebizibu n'ebiba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki naddala mu abali e Bulaya, abali mu nsi muno mu Uganda, abali meddwa okufuna visa. Nantegeze eri abaana adamu. Naye nkozesa nkofu ku choto kuno. Namala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna. Okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwaleero ng'okumansira abaana adamu bompereza ebiwandiiko byonna byebompereza ng'oli e Bulaya mbikwata n'embizinga ne muwandiika kapapula n'embisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwensinza asumulule ebyo byeba bikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sangeba ku namba 0752 87 15 15.